Hateze kinalabyemu ate abantu bangi befungudde. Alabye RCC we Kampala. Si yave wakiso. Oyava Nansana. Ate ezo bindaba kwa mumbeero mu ne musakanya tembimanyi. Kaiza ate nalabye nga yefungudde okufa. Ate yefungudde ati. Kozi omuntu fa abategeera. Omuntu obanga go kulya security. N'ogenda ku court ogiye ku limino ku musango oguli omusango ogiye omuzwe emisango ku musango oguli ku limino ogutali civil. Kati fa abategeera otukakaso otandi sigwe mu amaanyi okujoga abantu. Koti yamuwadde tugaita mateeka yamugambye terigenda bweru nga tamaze consultinga koti. Abadde agenda emirundi emeka. Koti nayo yesumbuwa. Enyonya agirinya emirundi emeka ogwa amateeka neba oye wa muno. Eza koti yamaze nabudde muga nti togende ebweru. Ekyo yakoze kyabweru omulamuzi. Eyo alinya enyonya emirundi emeka. Wa muno. Singa muganye genda 40. Tova Kampala togenda Ambali. Naye ali muganye talinya ennyonyi agirinya mirundi emeka. Chenagamo akirabye. Ekirala bulijjo bagali ne skin yagwa nijjo yalaze nti alina abaana ba ghetto mu ngalo ta. Jyo yafulumiza oluyimba. Amaanyi go galabira mu kimu kuyimba mu bantu kumwerekera kudda waka. Ne kumufu kubaka abaana naye abayi nabo wagizi. Ani omufu. Golo kimanyi ne kumufu kubaka abaana nabo babo wagizi. Bamutenda obuziro olwo. Naye alien skin yakoze ekyafaayo esi yajudde nagamba ojja kulya ebigambo byo ekyo na predict naga kulokuna avaayo ensi yajudde ne kati bakyaliko ku luguudo leba nawe mwine emitwe kale kyengero okola lero nyine eddakiika za meka 3 be precise and straight ate lero ngenda kwogera mu parables kubanga nsala abasinga bantegeere njala bagezi bokka. Waliwo ekyabaddewo ne balaga nti waliwo banka emu gye batuuse mu ka ATM ne basangamu zabadde milioni 2 nga za bicupuli. Musaffe tuba tutuuse mu mbeera eyo nga ne banka tugantandika kuzeekengera olowooza eggwanga terigaanyi. Agwa terisobola kugaana gwe tomanyi kyomanyi kitawanya amawanga ga Afrika bantu basomye. Gwe kyoka wali atasoma asobola okukola ebyo gyali. Ate buli omwaka eza abaana we ku ssomero kakitegeeza tukyabonaabona twesibe 3-2 ntono. So okaddemu akantu ako ekitawanya amawanga ga Afrika basomye. Lubalusewa TV mazima ku mazima. Okay, Lubalusewa TV kwoli tubebaza mwenna abatugobera no ku Lubalusewa TV jukira YouTube kwetuli TikTok nako kwetuli sako ne Facebook page yaffe tugoberere osobola okubanga otegera ensonga ezimu kwezindala. Tubebaza mwenna abasobodde okubanga mwa commentinze ku program yaffe yabaddewo munaku nga 2 mebega yabadde twali tukyaziza Mustafa yali yogedde ku nsonga nyingi nnyo naye tubebazaako ensuso okubanga mwasobodde okukomentinga. Abudunulu Sheikh Abudunulu ogamba otya mwebale nnyo mwebale ddala omanyi omuntu bwakomentinga no abatakuzeemu kyoyagala omanya nti omuntu oyo yalabye program yonna ate ye naawe endowooza ye kiba tekirina buzibu tuba tubeyanza ddala nnyo nnyini ddala. Ajje Samaluzige manya wano ku Lubalusewa TV naku lwaleero nkoze ne muganda wange bamuyita Muhammad Katabira nga te producer kiri mu Uganda. Okay, onako lwaleero ngenda kuba mbongera muganda wange Bukenya Mustafa era nga wenjogerera agenda kuba babuuzaako ale tubenga tweyongerayo essaawa n'ennyini nakulwalira producer wange. Okay, Mustafa tusanyusa okulaba nate Lubalusewa TV tubeyanza nnyo abantu abakulu Lubalusewa abakomentinga buli omu kyakola tusiima. Wanvumisiza
Baadhi balina okuvuma. Wavumisiza abaana ba Kabira. Tumanyi nti abantu baagala bagezi. Ate lero za sina kuseka kuba mama. Olwa bangambira ostinga aseka nnyo. Bannaye muli mu program gy'obeerako. Naawe nokkiriza nti enseko zirina okujja. Bwe kiri muli bambu abadde bagamba naye ositi lwaki oseka nogamba nange. Ate ku TV yaffe ate kali mundazi naye okulagira. Producer ngembo omukulu takulira mpya bbiri. Mubalagire eno. Eva nze ndi musanyufu. That's why nti omuntu bwayogera ekisesa amanyi n'okuseka. Ate bwe tuba mu by'ennaku tunakuwalira wa Mustafa. Buuza abantu abatuba nga tweyongera ate buto. Tusimbudde. Bane tweyanza n'abatulaba. Tujje nate. Tongera okuttaanyaamu ebitambula. Nava wano juzi nga nkugamba nti Alien Skin agenda va mu komera nga ayina abawagizi botalabanga amakubo gaggaddwa. Alien Skin nga ave Makindi. Gaggaddwa nga ava mu kooti n'agenda paka Kabira nga polisi yebawerekera. Abantu abalaba bazemu amaanyi. Ye gundi bamututte talinya. Tamale Junior. Baadhi balina omutwala. Baga oyo muli wankwe ne bamugoba. Naye Alien Skin yakoze ekyafaayo. Ensi yajjudde. Nagamba ojja kulya ebigambo byo. Ekyo nakipredict naga kulokuna avaayo. Ensi yajjudde ne kati bakyaliko ku luguudo. Niba nange mulina emitwe. Kale kyengero okukola. Leero nyine eddakiika zameka 3. Be precise and straight. Ate leero ngenda kwogera mu parables kubanga nsala abasinga bantegeere. Njala bagezi bokka. Oyaki? Njala bagezi bokka bantegeera. Njala ngenda kwogera mu parables. Olina okuba nga omanyi nnyo Oluzungu n'Oluganda. Tutuuse okungoba. Kati olina okuba nga okolaki? Ng'omanyi nnyo Oluzungu n'Oluganda. Mustafa, kye nagamba wakirabye. Ekirala, bulijjo baga Alien Skin yagwa n'ejjo yalaze nti alina abaana ba ghetto mu ngalo ttaano. Jjo yafulumiza oluyimba. Amaanyi go galabira mu kimu kuyimba oba mu kumuwerekera kudda waka. Ne kumufu kubaako abaana naye abalina abawagizi. Ani? Omufu. Gwero kimanyi ne kumufu kubaako abaana nabo baba bawagizi. Bamutenda obuziro olwo. Ne Alien Skin yakolaki? Mwagala nnyo. Nano zabadde nja Alien Skin ave era Katonda yebala ave. Ne just zabadde njala. Amanyirevo yayige. Naye akyaso aye kunganya ayige kubanga emyaka ikyali mu myaka 3. Tanaweza myaka 4. Kooti yamuwadde tugaita mateeka. Yamugambye terigenda bweru nga tamaze consulting kooti. Abadde agenda emirundi emeka. Kooti nayo yesumbuwa. Enyonya agirinya emirundi emeka gwa amateeka neba oye wa muno. Ekiza kooti yamaze nabudde muga nti togende ebweru. Ekyo yakoze kyabweru omulamuzi. Eyo alinnya enyonya emirundi emeka. Wa muno. Singa muganye genda 40. Ndio tova Kampala togenda Mbale. Naye ali muganye talinya ennyonyi agirinya mirundi emeka. Ayi no sala mu abudde omusajja oyo. Just ekikulu yetereze emyaka ikyali mito kuba tanatuuka emyaka igikyategeera tanaweza myaka 4 kwabaga nti a fool at 40 is a fool forever. Nti omusiru ku myaka 4. Yes. Abajja kubeera dda omusiru paka. Yes, kakati oyo. Obudde bulamuwadde bumala. Sina budde. Ali yagenze kabe bamusalidde kechi bamunazizaawo. Sibuna n'abarasa lwo banaze bombo nga bavudde mu kkomera. Anti balwawo okunaaba mu mutwe. Kyabalaziza. Anaabeko. Kale no yaba mu incident ya Alien Skin. Ati be nalabye bilala tebirabika. Biki. Hateze kinalabyemu ate abantu bangi befungudde. Alabye RCC we Kampala. Si yave wakiso. Oyava Nansana. Ate nzo bende ndaba kwa mumbeero omu ne musakanya tembimanyi. Kaiza ate gwe nalabye nga yefungudde okufa. Ate yefungudde ati. Kozi omuntu fa abategeera. Omuntu obanga go okulya security. N'ogenda ku kooti ogiye kulimino ku musango oguli omusango ogiye omuzwe emisango ku musango oguli kulimino ogutali civil. Kati fa abategeera otukakasa oti andi sigwe mu amaanyi okujooga abantu. Okay, olaga nti RCC engeri gyagenze mu kooti abanga wagira obumenyi bwa mateeka. Kati RCC
ku musango ogwo yabadde yeetagisaawa kubanga twaliganye nti omusango guli civil nti atabaganya side zonna naye ku musango guli criminal RCC ovaayo ate nosidinga nono criminal gwe bali mukuta yali twali kale yali badde ku side y'abali be bofendi nsonga nti alwanirira gundi dembe ly'abali bwenkanya bw'abali naye nosidinga ate nono gwe bajje mu komero olwa cases eziri criminal kwega gwe mu situation yo naye yabaddewo ya Alien Skin olina abantu bewolabye nti ate bo beefungudde anti yava nansa naddawa nawe nalinye ddala n'agende wa anti fe abagana tugamba nti enkima gyeyongera okulinnya omuti n'okkunama kali yeyongedde okukunama bandi abalaba olaba nti ababaddewo nga tebalina kubeera awo bano bafirufiga bonna abo bandi baddewo naye kati RCC gwobi oli ku byokwerinda oli ali ku musango gwa criminal owulira aye nosidinga naye kali fe abategeera ng'oggyeko bali abaleekaana abangi ngamba fe abategeera abatono lwakuba nti balina advantage abategeera tetuli bangi abategeera si bangi kali buli omu bwedda alaba naye kakati ffe oba wasoma administration oba political science abo baga nti kati abo RCC baga nti drove on shoulders bakitegeeza wali ovuze ku motoka wali ogudde kakataka yes kati omuntu aba avuga emotoka n'agwa akataka baga is driving on shoulders kati RCC yagudde akataka RCC abeera kuba mu nsi z'abazungu singa yali kulidde dda ate atya ogwo omuntu yenna nga ogw'okulya security e Kampala okutokirizibwa ogenda otya musango guli criminal aye nolaga nti oli ku side yono gwe bagizzaako emisango akuba temwasoma logic ekyo kiba kibi nnyo wakiri ogenda musango guli civil kwegamba abaalaga nti ate naye asaidinga ne ba criminal fe abategeera otukakasa otya nti oli sigwa omuwamaanyi okujooga abantu otegeera byo bya logic bya bwongo so nga ate singa gubadde guno omusango ebyo weguba civil ate soga nti okwaba kwasaganya batabaganya naye omusango guli criminal gw'okulya security e Kampala okuyingiramu otyo wanokkiriza n'okugenda mu kamera omuntu ne wandibadde ayagala okuyamba Alien Skin yali muyambidde eno behind the scene kuba fe Abaganda omwana wabba ne ku poliisi ogenda kiro lwaki anti buli ogendayo muno n'emisango twaga nti era munonye yaddemu atubbe oluddako tomusango osanga bamusse ekiza gwe singa gw'obadde mu buyinza wandikoze oti RCC oyo aba tadda tebaba mulimu badde basoma administration oba political science yabadde RCC ani si Shafiki si ave nansana mbewuunya emitwe mbewuunyiza ddala emitwe RCC akulya security e Kampala ndobanga ate gwoli wali n'okwogera n'owa n'amawaazo amawaazo kiki okwogera mu kamera ate natunidere nga bano ali abawa emirimu bano oba abaddaze kumweyimirira omaye banoonyamu abantu ab'amaanyi omuntu yenna alina okukola ekintu okusinziira ku kifo ekyo ky'olimu okitegeera yenna omuntu alina amagezi niwe yandibadde ayagala nnyo Alien Skin yandisindise omubaka yuya abantu mulimu abategeera nga ffe wadde tuli batono kale tetolinawo nkakasa nti Alien Skin amaanyi tagajjawo RCC okujooga abantu ate nga jjukira bali awo mu kibuga ate oli akulya security gw'oggyeyo omuzi w'emisango ate olaga oli ku side y'abali nti onoonya sympathy y'abali ate n'oli ku side y'ono kibakiza omuntu yenna ng'olina ky'oli olina ebintu byotalina kwenyigiramu naye anti bannaye naye nowande no Uganda yo bwetyo osanga omuntu wa myaka 5 ng'ate ye minisita w'abavubuka sokoddemu mu Uganda musanga ki omuntu wa myaka 5 ng'ate ye minisita w'abavubuka noga constitution abavubuke bakoma ku myaka emeka Mustafa RCC yatuvuddeko Alien Skin yavuddeyo n'akabonero akagambo simanyi mbu kalabba kategeeza ki bwe abasiru abana obubonero bwabwe era babumanyi abasiru n'abasiru balanze ndi mugezi sikamanyi simanyi n'akalabba nmanyi kakuwanika ku gundi ku muguwa kwatikeeko ani gwe bawanise jjo oba bo bennyini dakika zompado zate ziwedde ez'omukulu oyo gulu tezindabe dakika zekazi ezo niwadde sina nnyo budde bwe gw'omunkaka
Okay, tugendako wali eri abalabi ba Lubalusewa TV tubebaza byera byemukola okutugoberera n'okututeekamu ensimbi. Akwa mu Uganda temuli mukulekulira naye RCC wamu. Yalire kulide. Ekyo kyakoze. Kubategeera ekyo tebakikola. Atobere kusaidia kulira security. Atakulira security. Atodde kusaidia omuzi w'emisango. Kati gwe webuza RCC we badde akola omulimu ki? Furufiga yalazo omukwano yazirise nozirika nga abataddali enziki. Oyo nacho kikola. N'omuganga kweyambula. Yasobola kikola. Asobola atafiirwa ki? Oyo kyonna asobola kikola yakoze na bitono. Wakaziza ku kinti yazirisa ali mu ddwaliro. Obudambula abamale yazirise. Era nga wogaye nti abamawulire nga boogera. Bwe mwa reportinga kyayagadde. Kuba wa kamera ye aba wa mawulire ge. Okay, tugenda katuvudde ku nsonga eyo. Producer atuleke. Katuvudde ku nsonga eyo. Tugenda kuddukako mu banka ya Uganda. Bank of Uganda. Kigambibwa nti yabbiddwamu. Okuba tunalaba simu batulina oba ani ayina okukyogera ekyo najja n'akitegeeza public. Governor Mwamulonda. Governor tewali. Yega muze lwaki temutuwa governor? Governor ati abamuntu w'amaanyi tebamalaga mulonda. Bayinza okuba bakyamunoonya. Bayinza okuba bakyamunoonya. Mama vawa. Ayina emisomo gy'ayitamu. Abamuyivu ssebo. Bayinza okuba bakyamunoonya. Naye aje leero ojja kunsootingisa. Okimanyi? Mustafa, Bank of Uganda bagibyemu obuwumbi nkaaga si mukaaga bula nkaaga kirekawo eggwanga Uganda era lisigala nga bwe libadde kubanga era bujje balibba kati oyambiddwa n'omanya ogambye era ligenda sigalawo kuba bulijjo era balibba kati oyambiddwa buyambibwa n'omanya nenga bulijjo basibba webaze Katonda nti otegeddeko buwumbi nkaaga omuntu abubba muntu omu eggwanga ne lisigalawo era nga litambula kwegamba kino si just twafunye obufunyi twategedde nenga bulijjo bakikola webaze buwaza yakuwadde mawulire n'omanya n'ate n'okumanya tolina kyogenda kukola ote kikuyamba gwesigala ku nkumbi yo ng'olima olaba we kitatambula izo bujjo zibbibwa buli lunaku zibbibwa tetuyina buzibu bwonna bwe tugenda kufuna mbanda banga economy ebe ekkirira ku ttaka bekkirira naye kati gwe bato kiraba bali balina okiraba bo tebakiriiko ekyo oba ekkirira batekkirira bo we bali omala ba civil servants abasinga bo nti ebyetaavu baawe birwawo salika eggwanga liwawo okutuuka mu inflation nti ba civil servants bafuna musolo kirwawo nnyo kati ngeri gye kirwawo okutuuka eno balabanga abantu abatanyigirizibwa bwabba eseerera bwe ziba zijja mu budde n'ekirala bagulira mu bintu bingi tebamanyi ebya kilo ya sukaali ya sente bwezi yes kati tekiba costinga omuntu anywa amafuta ga kaadi tayinza kumanya nti liita simei yakoze biki kozi kati sente zandibadde nnyo kuba nalabye ejjo waliwo ettaka ly'abantu gye bakubye eno wa Bulambuli ezo sente nnyingi ziba zibayambira ddala nnyo nalabye ne prime minister awo omanyi mwayirake baga nti kasita prime minister aba baga nti and others n'abalalala others babaga nti n'abalala mwayirake kasita omentioninga prime minister nga ali mu kifo baga nti and others mawulire oba okola script oyina bokootinga awo abasigadde noga nti n'abalala boogedde bwe bati and others kakati naye babayambe bambi abantu be Bulambuli banabye ng'okusaasira kungi omanyi Abaganda tugamba nti obuyambi butono businga okusaasira okungi olina wajja nalole y'okusaasira gwe obuyambi n'obuleetera mu kaveero oba osinze olina wajjanaje najja nalole y'okusaasira ng'ejjudde lole okusaasira gwe nojja n'obuyambi mu kaveero oba osinze owalo naye nalabye ng'abasaasira be bangi zerage ngamba nnyo abantu nti bwe tuba tugenda okuziika tuli abantu 10 ffena twagala linnya tugende tuziike tuwoze kitalo tututte ebitalo abakutte ne musindika abantu abo ne mumuwa emitwalo 3 musinga Abaganda manyi fedda Abaganda twabanga bagezi viva ku edda Abaganda twabanga bagezi nga tuli mwaka temuliki kati Abaganda bano basirwa ate baavu tebasobola kugulya baana ngege
Linda Mustafa abaganda bedda balinga baki abanga bagezi abakati basiru ate baavu tosobola kugulya abaana mitwe gyange kuba mu magezi tomanyi nti omwavu olya kyofunye tolya kyoyagala omwavu olya kyofunye tolya kyoyagala omwavu yenna olya kyofunye tolya kyoyagala kati edda twabanga bagezi naye kati ennaku zino abaganda b'ennaku zino mu ngeri emu nga tukyali ku banka abantu balina okwegendereza edda tubadde nga omuntu bw'ofuna ssente okuva mu banka nga tozeekengera kiringa n'okubala twakatandika kati okubala mu ssente za banka nedda nga banka bw'eba esibye bando bweti toddamu kugibala eyo omanya nti bando bw'etaano miliyoni 5 obw'ebiri ebiri nti ezo miliyoni 2 obw'omutwalo nti miliyoni naye kuba teri muntu atasoma wali nga muntu yasoma n'akola ebyo kitegeeza bonna abikola baki basomi ate buli omwaka eza mwana we ku ssomero abo tebakeddeyo oba tebaawumudde kakitegeeza tukyabonaabona nnyo twesibe 3 2 ntono embooko ekyatuyitirako ddala nekyo ekitubonyabonya mu ggwanga kyeggambye abasomye ate nga gutuyagala batasomye anti kakati kankubuli omuntu asomye ayagala akole kitono afune ennyo bo yenkola eyaabwe okitegeera yes ayagala omulimu agumaleko essaawa 2 afune sente za lunaku okitegeera kati ekivaamu byonna ebyo byolaba bakola bayivu bye babikola yes abantu balina okuyiga okwagala eggwanga lyabwe kyekyokka ebwe tewali kitasoboka kuba buli kyolaba ekikolwa abantu ate nga basomye kati oba abaana baffe tubawoolera kukola ebyo twongeremu amaanyi. Okay, abaleba Lubalisiwa TV tubebaza byonna bye mutukolera okuli okutugoberera okukomentinga okulikinga ne ba subscribers tubebaliza ddala ku YouTube channel yaffe kwe tuli full stories zonna kweziri bosanga ku YouTube ku TikTok nga katono tuba full video tuba tugitadde ku YouTube abatekamu ensimbi sijja kubeerabira okubeerawo nti be Matugga Estates wamu ne Band Properties bano nga basangibwa Matugga basaale besigise ne sente yo bakuguze poloti ez'omulembe balina poloti ez'ebyapa miliyoni za 215 345 oyaga kuzimba apartment jangu bakuguze poloti za miliyoni 45 5 ku 10 ne poloti eyogisanga miliyoni 45 tojja kwejjusa sente zo zitadde ojja kupota jangu zimbe emizigo rentals ez'omulembe mu Matugga munone ebitundu ebyetolodde Matugga ye Matugga Estates and Band Properties namba yabo eriawo kubira director ajja kuba kubuulira bichi ebiddako jangu olambule si kirungi nnyo kubeera eyo ng'owoza mpereze bifaananyi nga togenda kugula bifaananyi jangu olambule director akulambuza ate director nyini yakwerambuliza ofune poloti ey'omulembe abala batekamu ensimbi Sweet Valley Islamic Day and Body Primary School bano nga basangibwa Bombo Degeya besigise n'abaana bo Principal Kiyimba ajja kuba akulaga abaana engeri babakwatamu bw'otuuka ku Sweet Valley omwana abanga ali ewaka bali abulungi basula bulungi balira ku bitande eby'omulembe Mustafa nga tuvudde wano nga tuvudde ku bino byonna ebitambula olowooza nga bagge nti baagala okuwa ekifo mu gavumenti muno oyinza kwagala kifo ki saagala gw'omuyivu ate gavumenti eyampeerera Mustafa abantu bangi tubalayo bebatoka boogera naye mu mwezi 2 ng'avuga mmotoka era emmotoka ngivuga naye mba siri mu gavumenti etunda amamotoka ate bebaziwa ate bazijja babaguli nere mulimo kasi kyamaanyi era emmotoka ngikola ki ngivuga saagala kifo ate nkulidde ku kifo ekyo maye emyaka gye nnyina olyoka ontandikise oŋŋamba ekifo ogenda kaddio saagala kifo njagala kyakyali ulidda waneeno nga nkulaba olina ekifo kyolimu ekya mu gavumenti ki eno yennyini baggaye banjagala Principal Bobi Wine yabadde ebweru n'atwalayo yabadde mu producer yabadde mu parliament ya mawanga ga Bulaya European Parliament
yatuteyo ensonga zonna eziruma Uganda. Human rights mu Uganda tewali. Abantu okubanga abasibibwa mu ngeri tateegirika mu byobufuzi, engeri obululu bukwatibwamu bubbibwa ate mu busiba ku bo. Yagenzo vaayo nga balaze nti Uganda bagenda giteekako nati n'omukulembeze waako. Babyogera dda abamayi abazungu basinga enkwe. Bobi Wine bwagendayo aga nti eyo wedde nati ewedde ate ogenda kuyita wiiki nga ate Museveni yaliyo. Abo yenkola yaabwe. Ono agendayo no wiiki olina ddayo wiiki ekola ki eddako. Abazungu boye batyo eva babeera n'enkwe. Kati kyogamba tuli mu saakasi kizibu nnyo balwawo nnyo okusaidinga n'omuntu completely. Kuba bo side zonna abazaaga bagala balinye n'ekigere ekimu kizibu nnyo okuva ku muntu completely nti otumutadde balwawo nnyo. Abazungu nga balwanirira nnyo eddembe ly'obuntu. Balirwanirira wa anti si bafuga zino ensi okitega balirwanirira mu nsi zaabwe. Kati Bobi Wine amala budde asobola obutabumala inirongolana naye kati ni short term ojja kulanga ne Museveni atagirinnye. Abazungu boye bato ne Museveni ayinza okuba ye bwalinya bakiina mu kiini. ono bagga nti yogo batakiina wayogeddeko nabo bamanyi batulwanirira nnyo nga ddi nga bye bakola ki ebitongole byonna bya UN obiraba bituyamba toyawula kulwana na kulwanirira gwe bibito byawula toyawula kuyamba na kulwanirira kirabika. Kati batukola ki ku byonna batuyamba batuyamba ekikumu temuswabisa bugenda osome katabo ka kinu wa kibe ebirwa byerabirwa musomeko ku butabo ya bumpa bagula bugule wewe kimu yagala kyabwerere wali olina kuba wa sikati siwe kiri badnanga omwami yagala omuwono gwe emyaka gye tegirina tukagula katabo kyali muto musafu ompeteddemu kyengamba njakka kuwa nakyo kiveewo oli muto tolina tukagula katabo akatabo tekalinga sigala nti ka myaka oba mwenge nti ka above 18 no 12 omwa sente akajjayo akatabo tekalinga ki tekalinga sigala oba mwenge nti kaliko emyaka nowe emyaka 12 omwa sente nakakuleetera okitegedde sebo neka nkuti abatulaba katubasiibule amanya agesabozi olako tubadde tuyitamu ebyo bibaddeho yali enskini tubiwunzise ate tugerako mu bya banka nabyo tubiwunzise tulinze mweri comments zammwe bimutugamba bitujja tutambula nabyo. Producer ina ekirala ayini abadde ki ayamaloka omukulu eyakirese bamututte saketi kasuku bamututte saketi ku by'emmotoka. Lubalusewa TV mazima ku mazima.